aka administration and human resource. Urukiko rudde kuchera butaka bukirwe kisanga mulago wanu ngalukulembeddwa mbaka president w'ekinu kyekawe mpo mulange wa Rugembe Sulaiman Juko. Luwade Ssentebe w'ekyalo kino agaba Alex nako 10 na nyazoka okuleta ebiwandiiko ebikwata ku kyalo kino kyagamba nti yakigula kyokka nga abatuuze bagamba nti yawamba kiwambe. Abatuuze bagamba nti kifo kyono kyayibwayo mutuuze munnaabwe kati omugenzi ne bateekawo ekkubo wamu n'okutuuzaawo enkiiko z'ekyalo. Waddewo nga bwe waali kubanga wano waalingawo nga abaana twazanyiranga wano ffe bino mbu ate oli asiiddwa nga bajja wano ate okulonda nga tulondera wano. Kajaba tuze bagamba nti Ssentebe agaba Alex yawamba kiwambe nga akozesa amanyiga ya afiisi ye era n'asaba okuziba n'ekkubo eryateekebwawo eriddewo nga bwe lyali abatuuze bafune we bapaakinga abazimba bafune we bateeka building materials in case of an emergency tube nga tulina access road eyinza okuyamba mu case of fire outbreaks. Tukuze nga tumanyi nti wano wetulondera era wetubadde tulondera okuva wenzaaliddwa naye twali tukyali awo nga kyamaanyi agamba nti kino ekitundu kiki. Mu lukiiko otudde ku kyalo kino Teopista asaba ng'ono wa luganda lw'omugenzi yawa abatuuze ekifo kino atotudde akawonvu n'akagga akakwata ku kifo kino era n'ategeeza nga Ssentebe agaba Alex bwe yakozesa amaanyi ga yafiisi ye okukitwala. Nasooka kuwulira abaana nga bagamba nti chairman agamba wamuguze ettaka. Yasooka kuwulira abaana nga bagamba nti chairman agamba yamuguze ettaka. Era bwe twasinkana ne mubuuza ssebo nze ettaka eryo nalikukuzaako. Kati bwe yasinkana omukyala omwakyala ono bwe yasinkana chairman n'amubuuza ti chairman ogamba nakuguza ettaka eryo nalikuguzaako. Yagaba Alex Ssentebe butakabukirwa ategeeza nga bwe yagulawo nga n'ebiwandiiko by'ekifo kino abirina wabula RCC wa Rugemba amubuuzizza okubiraga abatuuze unategeeza nga abatabirinawo mu kaseera kano nga biri mu kkooti era naabe bw'ennaku 14 okubireeta mu lukiiko oluddako. So there's no way I can get the documents naye nga I have no problem with the documents we ziri nzirina. Njagala tubalerero nga tuli wano balerero nga tuli wano ennaku 14 mu bikule kalenda zammwe ennaku 14 zibaawo nga ddi zigenda kubeerawo ddi. Mwongere mbaka wa president wa Rugemba akomye ku Ssentebe ono nga bw'atakkiriza kubaako mutuuze yenna gw'asindikiriza era alagidde n'ekifo ekyogerwako Ssentebe butaddamu kukyesalimbirako okutuuka nga amaze okuleeta ebiwandiiko ebikakasa nti bibye. You will not do anything here apart from the court order. Mujja kola kintu wano. Chairman twayogera, you were there. Nofuna ebifaananyi, nofuna buli kimu nga chairman. Leta kino ne kino, abantu babuulire ekituufu, bakitegeere, kino kiri bwe kiti, baleme kudda mu kola ki. But since then, saafuna. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.